بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين احمده واستعينه واستغفره واتوب اليه واعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فاوصيكم بتقوى الله تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله يوم تبلى السرائل فما له من قوه ولا ناصر قال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون من فضاع العشر ذي الحجه وفضل العمل الصالح فيها هذا هو عنوان خطبتنا اليوم nsosa okutendaku alla jalla jalaaluhu n'amatenda amalungi nkakasa nammwe tukakasiza wamu nti tewali kisinzibwa mu kusinza okutuufu okujjako okusinza allah tabaaraka wataala mu kusinza okutali kutuufu ebisinzibwa ebirala gyee biri bingi naye mu kusinza okutuufu tewali asaanidde kusinzibwa ila llah okujjaku allah jalla waala nzizizzaako okusaba allah tabaraka wataala okussa ebyengera okusaasira kwe n'emirembe mibeere ku wa ekitiibwa nnabbi waffe muhammadi al al wasallm ne ku bantu b'enjuye ne kw abo bonna abaagoberera okuluŋŋamya kwe era n'abo abalijja bakugoberera okutuusiza ddala ku lunaku luli olw'enkomerero baganda bange mwenna ne bannyinaz' abatuwuliriza tubuzaayo ennaku ntono ddala ddala okubeera nga tutuuka ku lunaku lwa iidi gye tumanyi ennyo nga yidi enkulu tuli mu mwezi gwa thu l kada omwezi guno ogwa tho l kaada ku kalenda y'obusiraamu gwe mwezi ogwekkumi n'ogumu bwe guggwako tuyingiramu gwekkumi n'ebiri gwe bayita the l hijja era tuba kubanga abanaakola hijja omwaka guno kati senga bannaffe batandise dda okwolekera makka ne madiina okubeera nti batuukiriza emikolo gya hijja ate bwe bagenda naffe ne batuleka a basigadde wano nga twetegekera olunaku lwa idi n'okusala ebisoro okugendera ku lunaku olwo kati olwokuba nti ffenna ku mulundi guno tetusobodde kugenda makka tusigadde wano okulwanira munwana ennungi ey'okwenyagira ku mpeera zreziri mu mwezi guno gwe tulimu n'omwezi gwe tugenda okuyingiramu mukutuba yaffeyo lwa leero njagadde okwogera ku mwezi gwe tugenda okuyingiramu ogwa hul hijja n'enkizo yaago n'ebirungi ebigulimu kubanga guno gwe tulimu kakati mwetweseetingire ogwekkumi n'ogumi ogwa hel qaada mwetweseetingira ate okubeera nga tuyingira mu zel hijja okwenyagira ku birungi ebiri mu mwezi ogwo ogwa hulhijja okusookera ddala omwezi gwa hul hijja bwedbwe gunaaba nga guyingidde kiki omukkiriza kyeweetaaga ate ngaoyina kweseetiingirawo kati mu kaseera kano nga tegunabakuyingira okusobola okwetegekera kiri bye twagadde okwogerako mukutuba yaffeyolwaleero ekisooka omwezi gwa hul hijja gwe tugenda okuyingiramu oluvanyuma lwakaseera akatini gulimu enkizo enkizo yagwesooka zennaku ekkumi ezisooka mu ggo eka hijja nkibagambe nti ffenna kyo kyatuvuddeko naye nga kirira mu mwezi gwe tugenda okuyingiramu gwe tulina okweseetinga mu kiseera kino okusobola okuguyingiramu naye nga tetunaba kuguyingiramu tulina okumanya ku birungi ebigulimu bye tuyina okufa okuteekako ennysira n'okwetegekera kugende okuyingira nga tebitugwaako bugwi nga tubimanyi mulimu ennaku ekumi ezisoka mu mwezi ogwo ogwa helhijja ennaku ezo za nkizo ku naku endala zonna mu mwaka omulamba enkizo yaazo oba ekiraga enkizo yaazo kwe kubeera nga aksama allahu taala biha allah yazirayira ennaku ezo ekkumi ezisooka mu mwezi gwa zulhijja gwe tunatera okuyingiramu za nkizo nga nekizifuura ez'enkizo kwe kubera nti katonda bwe yali azogerako yazirayira nagamba nti walfajiri ndayira emambya eyo eyawura ekiro n'emisana emmambya yesara olw'okuyingiza ennaku ekkumi ezisooka mu mwezi gwa holhijja okusinziira ku bamanyi abavuunuzi abasinga obungi bagamba nti allah bwe yagamba nti walfajiri nagaa nti ndayira emamba ba ndayidde emambya yali alayira mambya eyoesara ku lunaku olusookra ddala eyingizo olunaku oluska ku naku ekumi ezisoka mwezi gwa lhijja bwe yamalanaanti wa layalin ashiri nendayira nebiro ekumi amakulu ebiro bino ebyenaku ekumi ezaulhijja eziska bwabanga arayidde ekiro kiba kitegeeza ntiezo zenyini enaku zalayira kubanga zezibamu ekiro n'emisana kati yalayira mambi esala nga etuyingiza mu nnaku ezo nalayira n'ennaku zennyini ekkumi bulijjo ekintu ekirayirwa kirayirwa lwa bukulu bwakyo obukirimu era okulayira kuno kwavadda nga kwa nkizo mu kuyimirizaawo ekintu ekikulu ekinene oba okukisangulawo ati allah tabaraka wataala ennaku okuzirayira kyongera okutulaga obunene bwazo kubanga ekintu ekirayirwa kiba kinene kyo kyenyini oba si ekyo nga kirayiddwa okuyimirizawo ekinene ekirala obaokanuawo ennerala yoolara kwavadda na kutwalibwanga kukulu eddiini ne bwe yali tennabakutandika kusasaana mu bantu wakiri abantu balayiranga ebintu ebirala lala

kati okurayira oku kulaga obukulu bw'ensonga nola ekyo allah ennaku zino yazirayira ngaakabonero akalaga nti nkulu era zetaaga okurowoozaako walfajiri ndayira emambi esara okutuyingiza mu nnaku ekkumi ezisokamumwezi gwa ijja wa layalin aye ndayira nenaku zri km aboner akalaga obukulu bwazo ekoubir nabbiwaffe muhammad was bwe yai ayogera nnaku zino nokutulaa obukulu bwazo muhadithi ejjiba ku abi huraira yagamba sal lah alaihi wasallam mu bigambo byebyobubaka kubanga talina kigambo kye yayogera okugyako nga kyabubaka okuva eri allah tabaraka wa taala yagamba ya nti ma min ayami lamalu salihu fiha ahabu ila llah min hathihi layami yagamba nti tewali mulimu murungi gukorebwa muwulire nnyo ekigambo kino ekituraga obukulu bwennaku ekkumi ezisooka mu mwezi gwa zelhijja gwe tugenda okuyingiramu ogende okuguyingira ng'omaze okutegeera obulungi bwazo ate ng'omaze okuraba ki kyonokoleramu yagamba nti mamin ayami lamalu salihu tewali murimu gwonna murungi gukorebwa fiha ahabu illlah ne gubanga gwagalwa nnyo eri allah tabaraka wataala tewali murimu mulungi gukolebwa ne gubanga gwagalwa nnyo eri allah tabaraka wa taala min hathihi el ayami ng'omulimu omurungi ogukoleddwa mu nnaku zino ekkumi ezisooka mwezi gwa hulhijja ya salaamu ekigambo nga kinyuma nga kizaamu essuubi namaanyi naku kkumi zokka ezisooka mu mwezi gwa zulhijja nabbi agamba salla llah alihi wasallama mubigambo byebyobubaka nti tewali mulimu muntu gwayinza kukola negwagalwa nnyo mumaaso ga allah tabaraka wataala okusinga omulimu ogukoleddwa mu naku ekkumi ezmumwez we tewali murimu gusinga neramanzaani tesinga nehijja nejihadi kwegamba bewuunya ebintu bingi naye olwokuba baalina omukisa ogubuuza nnabbi sal lah sallama ne bamubuulizaawo ne bamuga nti ya rasula llah wala al jihadu fi sabili llah ogambye nti tewali murimu gukolebwa ne gwagalua eri allah okusingangaomulimu ogukoleddwa munaku zinekkumi ezisooka mwezi gwa hulhijja wala jihadu fi sabili la katiba mubuza nga nabo basobeddwa ne bamugamba newe kuba kulwana mu kubo lya allah nakote kusinga kubanga naddala ate mu kiseera ekyo kyalimu okutaasa eddiini mu mbeera nyingi bakirabanga kikulu kati bamubuuza nti kakube kulwana mu kkubo lya allah nakote kusinga mulimu muntu gwakoledde mu naku ekumi ezisooka mu mwezi gwa zul hijja nabbi sal lla salama yanukula mu bigambo byebyobubaka naga nti wala ljihadu fi sabili llah kakubere uwnaukubo lya allah nakwo tekusinga mulimu mulungi muntu gwakoledde munaku ekumi gwa gwaja ila rajulun okujjako bwe kuyinza okusingira ila rajulun nga omuntu kharaja binafusihi binafusi ye yennyini afurumye okugenda okulwana mu kkubo lya allah ne nemaari ye naagitwala ebyobugagga byo byonna nabitwala naye nagenda takomezzaawo kintu falamyarujii min dhalika bishaiin ye natakomawo nemaali neetadda gwe gwokka omulimu omulungi oguyinza okukolebwa wzmu mwezi ogwa zolhijja gwe tugenda okuyingiramu ne guba nga gusinga omulimu ogukoleddwa mu naku ez'ekkumi kuba nti omuntu agenze mu jihadi kulwana olutalo lw'eddini olw'amazima yenyini nagenda natwala nebyobugaggabye natadda nebyobugagga nebitadda gwe mulimu gwokko oguyinza okusinga omurimu ogukoleddwa mu naku ekkumi ezisooka mu mwezi gwa holhijja abange twesetinge oubera na wetekateeka ugendaokuyingira mu mwezi ogwo tubeka emirimu gyetuyayanira okukola tubere abantu abasimiddwa eri allah tabaraka wataala muutuba yaffe akatundu akokubiri katulaga anwau lamal walkurubati fiha emirimu e, e, ejiri mu naku ez'kkumi gyetuyina okwenyigiramu ennyo kubanga omuntu yandiebuzanaga nti wallahi mpulidde hadisi enkutteko e, nnyo naye emirimu ki gyembanenyigiramu ennyo girgino wahahihi r tahtawi la fadail alamali waaat waurubat kathira mirimu mingi egiri mu nnaku ezo gyoyinza okwenyigiramu notaviiramu awo nga omulimu ogukoleddwa gwagala okusinga mu nnaku zonna endala ezisigadde mu mwaka gonna omuramba omulimu muul ojo naye ngaate guno munene nnyo munaku ezo naddala bwe zibanga ziggwako gwe murimu gwa odhiya ogokusara tekiba kirungi kubanga wabulala enaku 2ir 3 tutandike okubajjumbiza nokubalaga nti bannange okusala kulungi bannange mwandisaze ng'ate ekiseera kiweddeyo kati akaseera kekano kennyini akokubeera nti tukujukia okusala gyekuli naye wetegesa otya baako engeri gy'owetegeka naawe okubaako ky'owaayo lira mu bbanga eryomwaka omulamba mukaseera akokusomozbwabakabuzibakkaliga kosalira banno abafamireyo kosalira banno abekyalo baako kyonuyirira naye ngaokinuyirira kuv eno kati saawa zino omuntu ne bwatandika usuula busuzi mukikebe ke naa nti ttaan taan wewaawe tubuzayo ennaku ntono na2 r ayinza okuwer oba btawra naye kyonna kyekiri okyasobola okutekamukakebe ettaano omutwalo ogenda okutuuka mukaseera kali nga nawe wenyini osola niya yokka emirimu gyonna tugikola lwaniya era nawtnama mal biniyat mazima emirimu gyonna gikolwa lwa niya lwakumalirira omuntu kwamaliridde malirira okubaako nekyosala ngogumummu osale yakabuzi osale ykate osale ykaliga osobole okufuna empeera ezenjawulo zetugenda okukulaga wano kubanga omunt yagadde nnyo okumanya lwaki asala naye kyeswagadde okusooka okukulaga nti egimu ku mirimu emikulu egiri munaku zino ekumi ezisooka mumweziga zulhijja naddala nga ate zituuse outuwubira akatambaala ziggwako we mulimu guno ogwokusala nabbi bwe yali agwogerako sall alla sallama okuturago obukulu bwago mu kusara yagamba nti ma amila bunu adama yawma nnahali amalan omwana adamu tayinza kukola mulimu gwonna ku lunaku lw'okusala ebisolo ahaba ilallah omulimu ogwo neguba nga gwagalwa nnyo eri allah min iaadamu nomulimu ogw'okusara ekisoro tewali murimu gwoyinza kukora mulunaku olwo negusinga murimu okusaara yidi murimu okusaddaaka mu naye tewali murimu gusobora kubera nga gwagalwa nyeri allah ngaogukoze mulunaku olwo olwa yidi ngaokusara ekisoro wamin alhikam fi masruiyatiha kahira era nga nebigendererwa allah okutulaalikako okusala bingi kuba muntu yandyagadde amanye lwaki tusala lwaki wandisaze lwaki wandyetegekeddwa okusala kuno era kiseera bwe kitwa kituuse osale ku lunaku olwo lwayidi nennaku endala essatu eziddako lwansonga nnyingi ezimu ku zo attakarrubu ilallahi biha kwe kunoonya okusiimibwa katonda wo nokusembera gyali abanga ekigambo kino ekyokusala nga tusaze lilra kimu ku bitusembeze ennyo eri katonda n'okuturaba yokutya kwaffe gyali kubanga abantu bangi basara ku lwebirala abantu bangi bawonga ku lwebirala ne basara ku lwebirala ku lwa lubaale ku lwa biki naye omuntu neyewaayo nasara ngaasara lira ku lwokufuna empeera enyama ye ebisigadde byonna emigaso gige naye kano kokka ko okugamba nti nkisaze lilah allah kayagalamu kul ina salati wa nuski wa mahiyaya wa mamati lilahi rabilalamin okusara kwange okusara kwange okufa kwange byonna biyimiriddewo lillahi tabaraka wa taala kwegamba mu kusala mulimu okwongera okutukuza enzikiriza yaffe eri katonda bwe tuba nga tusaze naddala ku lulwe so mu kusala kimu kubitusembeza eri katonda waffe n'okutulaba okusiima kwaffe gyali nti bw'abaalagidde ekigambo tusobole okugonda ne tukikola ekyokubiri ihiya u sunnati imamumuwahidina ibrahimu kalil mu kusara muno mulimu okuzza obujya mulimu okugoberera enkola ya nabbi waffe muhammadi sal llahu aleihi wasallam naye enkola ya kitaffe ibrahimu alaihi salatu wassalamu mu kiseera allah bwe yamugezesa mu kaseera akazibu bwe yamugezesa neembeera ey'okumulagira okusala omwana we isimaila alayhi salatu wassalamu gwe yalina omu yekka bwati mu bulamu bwe ate gwe yafuna mu biseera ebyobukadde nga tewakyali ssuubi we yafunira omwana oyo kugamba nti ate asobola okuddamu okufuna omulala kubanga n'okumufunamueg emyaka kali kabonero kyamagero naye awamu naye ekyo oluvannyuma lw'okumufuna ate allah tabaraka wataala amuezesa namugamba namuragira okumusara ngaamuwaayo ku lulwe oluvannyuma lweye yennyini ub okuwogera ebigambo ebyasooka ebiraga okweyama kino oluvanyuma allah tabaraka wa taala namucusizaamu mu kifo ky'okusara omwana nabera nga allah yamucusizaamu ekiriga ekisava ekyo kyeyasara so era alla akygerau wafadaynaahu bidhibuhin azim mukifo kyokusala omwana twamucusizamu ekirigo ekisava mumbeera eyo eyo sunna oba enkola eyo nesigalawo nga naffe tujja kugobereranga kyakusala era abakusala mwana naffe twandisaze nga ku baana baffe naye olwokuba nga allah si kyeyayagala omusaayi gwomuntu tegumala gayiika bwe gutyo yayagala okuguproteciti nga yamucusizamu ku nkomerero namugaa nti aa tunasalanga kisoro abanga arlah yatukyusiza njagala otwala ekyokulabirako singa teyatucyusiza gwe wandisaze mwana ki ku bwana bwo bwolina obutaano waliwo akatalina amagezi bulungi ga kirasi naye wandirabyenga ate akonako kamugaso ate mubirala kubanga kayinza okusobola okulunda embuzi oba okulabirira enkoko nekirala wandisaze kaliwaku butunulemu aw obusatu bwolina waliwo akafaana n ajjajja wak ennyo naye atengaate allah yandigambye nti ngera bwatulagira kakati ku bisolo nti osala kirungi ekirungi ddala ekisava ddala nekumwana wandibadde osala mulungi so si ono eyagongobadde oba yafunye ekizivu naye kwaba abasatuwandisa zekaani ku bataano wandisa zekaani allah yatukyusizaamu naka tugamba nti tusale kisoro mu kifo ky'okusala omuntu so mu kusala mulimu okugoberera enkola yaabannabbi baffe muhammadi salllawawsalama ibrahimu aleihi salatu wassalam eyo eyatandika trendi eno ey'okusala namba ssatu lwakitusala oba lwakiwandisaze attausia la aliyali youma alid wa isha'atu rrahma bain alfuqarai w almasakin mu kusala mulimu okugaziya okugaziya essanyu ku lunaku lwayidi eri abantu baffe okugaziya essanyu eri yabafuna mpola okugazi y'essanyu eri yabanaku okugazi y'essanyu eri ffeffenna mu kusala mulimu okugazi y'essanyu bajjama awaka awasaliddwa ekisolo tewasigala kye kimu n'awatasaliddwa ennyama ku olwo ne bweba eyingi wadde nga yaguliddwa bugulwa kuva bweru tekifanana na mbeera eyinza kubeerawo nga waka wasaliddwawo ensolo waba wanjawulo nnyo wacyukako ddala abooca ne bocako abasiikako ne basiika ngaate neya supu gye eri kwegamba embeera eyebbugumu eryo eribeerawo allah tabaraka wa taala gyeyayagala mu kusala ebisolo bino kugaziya ku ssanyu okusooka eri abantu bwabawakaaayovawakugamba nti gwe wenyini senga okisobodde wandy enyigiddemu nemukusara nosala nobaaga notuma budala kanakato akacali akato nkatuma amazzi nabmuna ntma akaso lesegunoml nebetaa nebetala okwetala okwo esanyu eryo katonda liyayagala akatone kajja ne katunulaawo neaga e tata aca je embuji nekayitako ne kubannewaako mujje murabe tata aca je embuji er essanyu eryo katonda lyeyayagala mu kusala liberewo ku lunaku olwo olwayidi ate ligenderere nennaku endaalassatu okwongera okulaga okusanyuka abange tunuyirire okubaako nekyetusala ku lunaku olwo nga tugenderera okugaziya essanyu eri abantu baffe

laba ate bwoyongera n'okugaziya ku ssanyu nwaako neneyibawo atali mufuna mpola naye mukwano gwo nogaa nti owayi nkutonedde akanyama k'embuzi kano wadde naawe manyi wasaze naye bakusiikireko ate nayongea naye nakusayukirako mena u ekyo kimbekrala kubanga lwaki tukulaga nti byagendererwa senga sikubunyisa ssanyu ate lowoza kyandibadde ki katonda ayagala nnyama eno nti we tusala tugimuwe aa era mukuraani mu enyirimu ayi ezira aliko okusala yagamba nti layanaala llaha humuha allah tayagala nyama ya bisolo bino bye musala tabyagala ate mugitwalawa mwe mujeriira nolwekyo abakakasaaa nti layanaala laha humuha tayagala nyama yabyowaamauha wadde omusaayi gwabyo ebyo ebisolo bye musaze gukulukuta ne gugenda amaliba ne mugambalamu engattono okugakolamu ebirala tayagala kintu kyonnaku bye musaze walakiyanaaluh taqwa minkum kiki kyayagala ayagala kulaba nti bw'aba abalagidde musobola okugonda nemumutya nemukola ku lulwe nemukola ku lwokumugondera nmukoa ku lwkumusaua kyekyokka takwa kulaba ntimulintay ebisigadde byonna emigaso gisigala gyammwe onebugimusabebugmusa buli kimu kyonna ekiri oonga kyamugaso kiyambammwe naye yayagala bwagazi kali kabonero kokka kyova olaba ne ibrahim teyasalira ddala mwana we naye kumpi alingaeyamusala kubanga yatuka ekiseera namugamba nti kat sadakita ruuya otukiriza ekyo kweamnaoloeo na wakitusala nga ogumu ku mirimu emirungi egiri mu nnaku ekkumi ezisooka mu mwezi gwa zulhijja shukuru llahi taala tusala olwokusiima allah tusala olwokwebaza allah ala ma sahara lana min bahimati el angami olwekyo kyeyatugondeza oba olw'okututondera ensolo zino e tusala okusiima allah olw'okututondera ensolo zino zetulunda mu maka abange allah yazitonderaffe okusala kwazo n'okuliibwa kwazo n'emigaso gyonna gyonna gyomanye egiva mu nsolo alla yagitutondera nolwekyo mukusala nga yatulagidde tusale tusala olw'okumusiima n'okumwebaza ddala okututondera ensolo zino ate nazitugondeza bakino ekigambkia nti saaralana yazitutondera naye na mukyo kigaziwa kiraga nti nazitugondeza nazitutekeratekera nituzifuga waka nga tezitulinako bulabe ente enamba erimu kkiro ezizo emirundi ng'ena oba n'okusingawo naye nga ggwe mukama waayo nga bwe kulinnyo obulinyi bwetinasw ogenda okuggyawo ekigere kyo nga kyabise naye gwe mukama waayo kale olw'okuba nti yazitugondeza mumbeera eyo tusala olw'okumwebaza ku ekyo yazitutondera ate nazitugondeza senga teyazigonza tetwandisobodde kuzifuga tetwandisobodde kuzifunamu migaso gizirimu naye tufuna emigaso gyonna egiri mu nsolo egyo ezo kubanga allah tabaraka wataala yazitonderaffe ate nazitugondeza nositama mumagulu getooaaabaiwako nambas sikaogobr kama nkayimba natekako ngaamatabwe gajja nga yo eri wali erya bikuta byayo nkulumwa terumwa teyina nakizibu ate gweebakukwatakukutubasika osembera kubanga oba olumwa allah yazitutondera ate nazitugondeza kubanga zatagonza tetusobola kuzifuga ensolo allah zatagonza tetusobola kuzifuga ne bwe ziba ntono zitya mu saizi kakapaaka oaabokaraba katono nno mu saizi ate kagonvu nnyo okumanya obugonvu bwako ne ku rususu bwe kakuyitako bwekati owulira akantu akaweweevu naye bweoba oyagala okumanya nti allah teyakagonza kulwa ku kasala kagalamize osalewo nti ogenda ku kasala katono naye kajja kugejja nosala ente eyekira ebibiri nga olowooza nti okugisiba gemaanyi go gokozesezza naye lwakuba allah yazigonza nkuga nti kape eyo ntono nnyo naye wallahi bwosalawo nti ogenda kugisala tosobola gisala nga lyaganyi ye onoogikwata otya kale otuka okugikwata obugulu bwayo obusibe olete nkaso osale kapa so nga ntono ate ŋonvu naye teyatonderwa ekyo engo yenkana n'embuzi kyekyamazima sayize y'embuzi obunene bwayo nobutono bwayo oba embuzi ntono oba nnene era nengo gyeeziri bwezityo nga zenkana n'embuzi naye onoogikwata ddyo ogisale tosobola kubanga teyatonderwa ekyo nogenda osala egamiya ennene no nosala ente ennene nosala endiga naye engo tosobola kugisara kuba teyatonderw ekyo allah yazitugondeza kyova oraba era akyogerako naga nti walbuduna jaalnaha lakum min shaairi llah ensolo ezo zemuraba ennene amiyaeamiya e, ente buduna ez ensolo ezo ennene lakum min shaa allaga nti nazitonda nga kamu ku bubonero bwange kububonero obukulu obulaga amaanyi ge jala jalaalhu obulaga nti gali mumbeera gyeyazitonderamu ate nengeri getuzisalamu kabonero kakulu aaaunozaaabonerakakululaa ekitibwa namaanyi gaallah kkyok muzirinamu emigaso muzirinamu ebirungi tuzinywamu amata tuziryamu ennyama tuzambalamu engoye tuzambalamu engatto tuzikozesanga ebijimusa nemigaso emirala obwoyabuznabwo bulina kyebukola rakumufihahairi munywamu otuta okujjako nga tonywa tuta naye woba otunywa gyonna migaso egiva mu nsolo ezo akale fakrusimallahi alayhaawaaf mwogere ku linnya lyakatonda bwe mubanga mugende okuzisala lnakunadala olwokusalamwogerako kulinnya lye kubanga amaanyi gonna muzo n'obugonvu bwonna muzo ye yamanyi era yabulinako obuyinza faiha wajabat junubuha atunyonyolanaa nti faiha wajabat junubuha bwezibanga zimaze okubaagibwa bwe zibanga zimaza okubagibwa fakuluminiha okubagibwa nkutemwatemwa fakuluminiha muli eko me mwabasaze wa atimu alkania wal mutar muliiseeko nekubafuna mpora nabo alania wal mutar enzivunura nyingi muliiseeko kubafuna mpora nabo abatali bafuna mpora u eko ate muliiseeko kubafuna mpora n'abatali bafuna mpora fakulu minha muli eko wa atemu lkani walmutari muliiseeko kwabo ab'ensa nga tasobola kukugamba nti owange wandimpaddeko kiro akabuzi nga kasavu wadde tasobora ensi eza zirina naye muweeko wadde takusabye wadde si mufuna mpola wadde takusabye

abanagiryako be banalulojja abamaze okusaba naye mu ngeri ey'ensa kakati muweeko tosala nga osombabusombi kutwala mu firigi oba kugenda kukalirira aa fakulu min hage eryako ate oliiseeko ne kubalala kahalika sahalnaha lakum alaga nti bwe ntyo bwe nazibagondeza laallakum taskuruun ndabe oba ddalamunebaza azibagondeza dabooba munabera abantu abebaza nolwekyo mukusala kuno mulimu okwebaza allah tabaaraka wa taala olwokusitondera ensolo zino ate nazitugoneza temulimu kirala yekyayagala nga bwennabasomedde aya eraegenda nazino yagaa nti layanala llaha luhumuha allah tayagala nyama ya nsolo zino wala dimauha wadde omusaayi gwazo walakin yanaaloh taqwaminkm nye ayagala kuraba nti mumutidde nolwekyo bannange mugimu ku mirimu egiri mu nnaku zinekkumi ezisooka mu mwezi gwa hulhijja zetujja okutandika mu maaso awo kwe kusala ku lunaku lwa iidu al aduha nennaku endala eziddako era mugimu ku mirimu emikuru egiri mu nnaku zinekkumi kwe kubeera nti ku lunaku lwa arafa lwe lunaku olw'omwenda kwezi ekkumi ezisooka mu mwezi gwa hulhijja lunaku luba lwakusiiba okusiiba okutali kwakuwaliriza naye nga omuntu bweaba akulese aba afiiriddwa kinene olunaku olwo olw'omwenda okulusiiba ukaffiru sanatayini osonyiyibwe ebyonono byamyaka ebiri ogwayita n'ogujja era ku mirimu kathiratu tasbih wtahmidu wat wattahlil wttakbir okuyitiriza ennyo okutendereza allah mumbeera nga zino nogera nti subhaan llah walhamdulilah walailaha allahu akbar akbaru subhaanllah alhamdulilah la ilaha allah allahu akbaru byonna nga bowulira mbikonyeko ng'obyogera emirundi gyowulira nti gyosobola neniya bsa nti ogenda okufuna empeera eri katonda kubanga omutenderezza ataubatu il llahi min aunubi walataya era mujimu ku mirimu gye tulina okwettanira mu nnaku zino bwe zinabanga zitandise kwe zita eri allah tabaraka wa taala ku bibi byaffe byitukoze byetumusobezza fa akthiru fi hadhihi s min nawafili sala wa ssawm mwyitirize nnyo mu naku zin ezisoa mumwezi gwa eijja bwegunabanga gutandise okusiiba okwaanousaa okwaa abantu abasinga obungi bwamala okusaala eswaa eyafardasakumwaam ngaasitukirawo yonera u saena aanfarterosale tuyitirizennyo mukaseera kano waakthiru min tilawat aqurani alkarim era mwyitirizennyo okusomaku quraan eykitiibwa munaku zinekumi ezisooka mu mwezi gwa hulhijja bwe gunabanga gutandise fa ina llaha yuthibukum alaihi kubanga allah tabaraka wa taala abawamu empeera nga buli nyukuta gye musoma mufunamu pempeera kumi buli nyukuta gyonosoma mu quran yemu bweti ofuna empeera nga asomye enyukuta kumi akthiru min dhikiri llah mwyitirize nnyo kunnimizammwe mu nnaku ezo bwe zinaabanga zitandise okuyisaako ebigambo ebijjukira nokutendereza katonda ow'ekitiibwa waduaihi mwyitirize nnyo okumusaba wa istigifaarihi n'okumuwanjagira okubasonyiwa fa ina allaha yadkuru man dhakaraho kubanga allah tabaraka wataala teyeerabira muntu amuberako buli kaseera era ayanukula aru mumbeera y'mu mbasaba nti nga omulimu omulungi we guli nti gwagalwa nnyo munaku ezekumi ezisoka mu mwezi gwa zulhijja ate n'omubi gukyayibwa nnyo mu naku ezekkumi nolwekyo mwewala ennyo butasaara bwe zinaaba nga zituuse wadde nga ne mukaseerakaneswala era temuyina kujirekaa abatanawo zaka mulwane eno kaa kubanga omwaka gubaguggwako nti mukumi ezi atliast tezigenda nga towadde ezzaka abayisa obubi abazadde ekyo nakyo si kirungi era mukirwaneko mu nnaku ezo wamu n'okuyunga enŋanda abataziyunga abatayisa bulungi mireraano mwewale mukaseera ako n'amazambi amalala mwewala ebikolwa ebywabwononefu ebyo byolwatunaebyo byecama kalkiburi omuli okwekuza walkhuyara okweraga walgiiba okugeya wa olugambo olugambo obwenzi zina obubbi wa shurubu obubbi washurubulkamuru wdukhan -dukha, mwewala okunywa omwenge n'ebitamizi ebirala wa istimau l ahani n'okwettanira okuwuliriza ennyimba zokka

ولم يكن له شريك في ملكه وما كان معه من إله الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه المستحق لجميع أنواع العبادة المستحق لجميع أنواع العبادة ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله على كل شيء قدير علم الغيب والشهادة الذي يعلم ما كان وما هو كائن وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف كان يكون انما قوله لشيء اذا اراده ان يقول له كن فيكون م ب ن بنز تملرز طب يف ق بر ubulungi bwe twolekedde wadde nga n'omwezi guno gwenyini ge guli mu myezi egyemizizo ena katonda gyeyagamba nti fala talimu fihinna anfusakum bwe gibanga gituuse temweryazamanyanga mujjo naguno mweguli gwe tulimu kakati so tandikira wanorkeyali tegeza emwryamanyaa mujjo obutagikoleramu ekyo kyemubadde mutekeddwaokukoa mugayariramu munaba mwery azamanyiza amanyiza bannange temweryaza azamanya mu mwezi guno ate temweryaza azamanya mu mwezi ogujja naddala munaku ekkumi ezisooka mu mwezi ogwa lhijja l wsalim Usalli l al lbashir nir wad amarana lah tbaraka wataa bsalat li faala ja waa mbira wa amira inlah wmaakath ylun يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورض اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين اللهم إنا نسألك بأننا نعلم أنك أنت الله الذي لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا عسيرا الا يسرته ولا فقيرا الا اغنيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا لنا فيها صلاها الا قضيته. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف ودوام النعم وحسن الاختام برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقضي بكل واحد منا حاجته واعطه مسألته وجعلنا من عبادك الراشدين. ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين